ekyo mbadde ekimisi ng'awunya bulungi nyaga nnyo perfume gye bayita one man's show agenda mu gym alinnya ku nnyonyi yasaagala faagifaaji bukulundi guno nga Munnayuganda mu America. I think engeri gye nkola emirimu gyange mingi mu Uganda I prefer a Ugandan. Ate nkubuulire abasajja aba westerner bayisa bulungi abakyala abanyankole ngenze nkigala omukyala waliwo omukwano gwange yafumbira omunyankole oba abakiga abayangamba bashima bakiga waliwo erinnya ndyerabiddaawo naye mbw abanyankole bayisa bulungi abakyala bonna omukwano gwange so happy nti yali mu bufumbo bubi omusajja bambi n'ekiramukeberako bw'ati n'agamba nga tossa bulungi abawesta tusabe mukama aleete omunyankole baba bongeza gold applications baweza alaba nabo ngulira esaati bansaasire nga mugendako e Dubai ku vacation so you don't believe mugendako e London naye bw'anajja ng'agala baana kati tusabe nnyo naye osobola okufuna ekisooka olina bangi oba empiso yavulugana baana olina bangi b'okola ki olina bangi b'olabirira mu orphanage naye waffe tuzaala nnyo okyasobola gy'oyiteyo kwewa badokita naye sijjala kutya kukyogera kuba ndi mulume kalungi Abamerika ekintu akikuba nga bwe kiri nkyagenda mu periods kitegeeza nkyazaala ate ekyo kyogedde kibi siri mu menopause nze naye kati awo yanguwa oba genda amagi bagajje bagatereke tonamwetegereza ate oyinza okugwa ku kinyi ekirala amagi genda bagasereke bagajjemu ne bagasitereka ewa Dr. Sali so yonna gy'obogenze tunoonye $28,000 bagamba $28,000 basooka ne bagatereka then nga tetunafuna munyankole oba omuhimba oba tusetolinze namuwesana sirina we don't know my status etandika omutawanya ate naye aleeta insecurity ze wano ne inferiority complex nagamba naye kugamba ng'omaze okukola emirimu gyo loneliness ejja somehow but right now I'm not running to men bangi bakuba amasimu bakwana ebyamawulire ebyo I'm blocking them every day ne ku makya nina bemblokinze work in the state house I own a company I will give you anything nze munange byesi byengenderako nze siferangako na musajja angulidde motoka abasajja bagulira abakazi motoka nze ngulira kati mba manyi alimba wamanyi muyayi ng'okoze abasajja ekyejo nze simanyi nti omusajja agulira omukazi motoka oba agula emmere wako oba akuweza salon ngenda kusaluni ne bankolako byonna nviiri skini makeup njala biki ne bagamba pastor bill $27,000 nensasula neneviira nembayo ne tip ya $5,000 that's what I'm used to. I don't know nti a man can kuba ngeri gye siri malaaya oba mwenzi simanyi nti abasajja gye bali abasasulira omukazi esente kati baba obeereese naye kati time eno so mu byonoonya Monday is out of it kati okulira muntu nnyo ate ekyo mba neereetera bulabe nedda ngamba omuntu afeeriya akulembeza sente abakulembeza sente abo bo bakiwummuze basale magezi mala naye ate saagala kufuna ate wakugulira saati nange ngenze ngunjukamukko okugulira esaati njagala atrisaaga nti gwoleese ekiro ya sukaali nze ndeesa omugaati. What's wrong with that? Nothing. Saagala ate kubeera nga ate so mu bufunze oyagala you want someone in your life. But not now. Maybe later. I'm giving it time. No, you're still sorting yourself. Yeah, I'm giving it time. I'm still healing. Kuba kati papa sawa zino ngo you're still bleeding inside. Atojja kugwa ku muyayo omulala ate wejjuse. So niwo okwogera ekigambo muyayo ku TV. I know. Kiki ekyasinga okubreaking up? Kubyonna, is it going public? Is it the fact that you're losing a husband? It doesn't matter whether he was helpful or not. Nali ngumidde ekyokuzaala ebweru kubanga ekyo si kipya nnyo mu Africa.
ate ndaba nga abaana tebalina musango. In fact abaana b'e Tanzania nga mbasiikira ne kasente ku ssimu nga bankubira nga nabo abaginoringa nagamba you can't believe mami ni Kisaasi the fridge is empty. Ennyumba y'ekisaasi nga nze ntwalayo emmere. Anti gyagamba nti bwe yagira nga oluusi gyasula tulinayo ennyumba watereva saaga siri nnyo omuntu wakulwanira property yakebeere ye sigyetaaga really. Gwe wagizimba? Katukireke nga bwe kiri kebeere yiye kuba nina amayumba agammala era temutusuubira kugenda mu kooti ntulwanira bintu bye nina bimmala sina kye mwagalako. Why am I registering in your both names? Bwe nalaba nga tategeerekeka nenkikola bwentyo. N'obango biteeka manyago. Exactly. Ag'abaana agange bwentyo. Ate nga nina amayumba agawerako. Twagala we tusula. So ne mu kyalo era ffe bwe tubeera mu kyalo tubanga nga abali e Kampala. Buli ekiri mu nnyumba y'e Kampala mu kyalo tukirina. So tetulina nnyo bigenda tutwala mu kooti nga bw'agamba nti already yadivorcinga agende mu maaso n'omugole. So ate sirina kintu kye njagala kyonna sigenda kubeera mu muvuyo ogwo. So naye wamumaze wamunaabi. Sirina kye njagala era tanneeraliikirira wadde mbogenda mu maaso. Ennyumba y'ekisaasi sirina kye njagaza. No, sirina kye njagaza. Naba blessings n'abalese bagende mu maaso nze kansooke embeere nzekka neetegereza ensi eno ne Yesu ayinza okuba n'atera okudda saagala nsange mu bwenzi njagala ngende mu ggulu. I know. So mu byakumenya is the fact that wayina omwana already but ate noweewaayo nagamba kanfumbirwe officially noba married ng'olowooza it is going to be this. No more baby daddy. Kiri Mukama akimponyezza Abamerika baasigala banyaniza n'embuulira n'akaana kange Kaizaya. N'akaana kange Kaizaya naye nga ndiko favor bo nga bagamba it happens. You're still anointed. Abamerika balala bino ebyeno tugenze ndowooza tugunjuka bugunjuzi tebansalira musango kasi bamanya the true story ate bamanya nti sikukuta na musajja nga nkolagana abantu bali so spiritual naye nga balaba oli musajja mufumba and is clear ate batunuli abantu abakwetegereza entambula yo kati nze sina kweyogerako nnyo nti senda kubanga ababeera waka babakulaba teri musirikale yali akumye waffe oba muntu yali abadde waffe aligamba nti yalabako Pastor Manjeri nga ayingiza omusajja atalibba. Ekyo sepanka bwepansi it is the truth. Ntya Katonda. If you are not my husband, I don't open my legs for you. I'm sorry. Njogedde ku TV. Ate nga bakirina okuba. Yes. If you are not my husband, you don't qualify to see my naked body. I have principles. Okay. Teri alibadde wadde wa mukyaki okujjako ng'alimu omuzimu ku mutwe aligamba nti yandabako n'omusajja atali bazi ng'ajja ku Pride Theatre n'abulya n'agenda ne bbaasa ya ssente biki n'otuula wansi bw'ajja nga oli wakati mu sermon ngero omukazi awabbaawo ekitiibwa nga nfukamira ne mwakazindalo in front of live television recording abange omukazi awa omusajja ekitiibwa ku nsi akola atya nina kutambuza lulimi Mukama asonyiwa ate n'atawaana mu bufumbo naye asonga engalo ku mukazi munne ensi yeewuunyisa. So you think you did your best? I did my best. I did my best. You prayed over it. Ate kyaneewuunyisa nze nali manyi nti engeri ne bw'oba tewasoma nnyo ne bw'oba tewasoma nnyo naye bw'obeera n'omukyala nga talibeera ku TV nga takoogeddeeko nti I'm married. Because she's making sure she's not availing herself for other men. Nali simanyi nti ate oba olowooza nti akwesibako nze nsobola okwesiba ku musajja. That is ekyo nakyo kyantawanyiza ne ngamba oh my God I need to let this man go. Obwongo obukola bwe butyo tebulina kubeera mu bulamu bwange. Mbadde omukazi akurikogunizinga mu bantu. Ndi mukazi alabika obulungi bwe soogere nti ndi mufumbo olowoozesa abasajja nti oli available. Kati bambi n'alowooza nti nakyogeranga lwakuba sisobola kubaako wendaga oba tewali asobola kundaba ekyo nakyo kyananga nti no I don't want to be so degraded like this. Ekyo ekyasinze okurekinga yo back. Nze kakati nze ebyo byaggwadda lwaki twogeranga ng'abaana b'oku street weba byaggwadda fine go continue stay where you are I stay where I am and we forgive each other and life continues. So you forgave him? I forgave him. I let him go. And I'm not worried about the wedding. Era gwagenda okuwasa singa bampita ku mbaga nja kubatwalira ekirabo ekinyuvu ntule n'emabega ntekeko ne smile making sure ne ka makeup kanga kamaka kenkozesa kanoze bulungi no fighting sirirwana nze ne mwami Katongole temukisuubira ekyo no argument no fighting for properties nina ebimmala nkyogera n'obuwombeefu
Oh, wow. And how are the kids going about this? Abana mu America, they are doing really well. They are also planning on building. Kubanga bakola bo basoma. Bino bwe byagenda mawulire. Abana, the twins, ne Isaiah bakola ka meeting kabwe nga abana. Isaiah, naddala Isaiah n'omuwala, Nisi Precious. Isaiah ne Nisi ne bangamba, nti olunaku lw'olireka daddy, the day you divorce daddy, we shall drink wine and celebrate. Nze nabagamba temunywa wine tuli balokole. Abana bakingamba, the day you leave that man, the way he has treated you, we shall drink wine and celebrate. Ekyo nkyogedde Bible truth. Sekibatadde mu kamwa. N'abaana kati bandaba ku YouTube mu America. The day you leave him and divorce him, we shall drink wine and celebrate. Nze nabagamba tuli balokole tetunywa wine. So they were tired. They were tired of the work. Nabagamba mami oli mukazi w'amaanyi lwaki akuswazanga bwatyo? Lumu twali mu pastors conference, pastors dinner. Erugogo musumba w'amaanyi gwe sijja kwatula linnya ne Mwanjulia ne ngamba this is my husband yagaana omukwata mu ngalo bakoze bandaba yagaana okumubuuza n'aga ntoyinza kuwasa mukazi oli omu gwe yeegomba n'omuyisanga kasasiro era yavaayo ng'awulidde bubi nti lwaki answaziza bwatyo. So this is a long story and that was yagaana okukwatani mu ngalo ati ngambi sijja kwogera linnya naye nga w'amaanyi mu Kampala wano musumba wa kitiibwa yagaana okukwata Katongole mu ngalo mwami Katongole mu ngalo. So Olugogo pastors dinner. Problem is insecurity, inferiority complex. Kubanga somehow wentuka awantu ne bwentula bwenti ne bwentuka ku mukono Madam Farida ne ntule mabega automatically banteka ku ntebe yo maaso eyo favor yendetedde okubonaabonera mu bufumbo. I think I'm supposed to be miserable but yoke bampise bulungi. Bakutwala mu maaso ye bamuleka mabega he comes along. We come along kati bwomugamba ntugende ayina kiri nti bajja kulaba gwe. Katawo ng'ate akuswazanga alinga agala okugaanira mu ntebe y'emabega. Olaba okuswala okwo kati nga nsigala alowooza nti balaba gwe omugaa tugende tutule wali kamberewa kati mubeera mu ebyo biringa bya kito myaka na myaka. What's wrong, okugenda ku mukolo gw'ekitiibwa ne mutulaba batuuziza. Oba tubakwanjira baga Pastor Manjeri Irene azze n'omwami we. Ekyo nakyo nakikola naye yampasa akimanyi kyekyo kyendi kati I don't know what else to explain. Ninga I try my best noza nekyo oli mutuufu ekyoga nti Pastor Irene Manjeri azze ne bbaawe temunfuna bubi sivumira mwami Katongole naye engeri gye yanswaza ennyo mwalina okulya the other side of the story. Otherwise bansagadde bagamba omukazi ye muzibu kalicha ya Africa mukazi alabika muzibu olaba ayogera akanula amaaso omukazi alabika muzibu bw'obeera nange ndi mulala. I'm down to earth by nature. Sina buzibu kufukamira sina buzibu kwoza ngoye waka. Nze lumu bannamawulire bansangako ku orphanage nga njoza amasuuka g'abaana agawunya omusulo ng'abakozi bali awo bali mu kuyomba b'ekyanzi. Nali naakava na Germany mpaakinze Mercedes Benz ne bagamba Pastor Manjeri waali kati nga balowooza nze akutamye bw'ati n'ekitole kya sabbuuni ndi mu kukunyanjoza amasuuka g'abaana b'orphanage buno mu myaka 5-8 obufuka ku buliri. Balowooza ndi omu ku bakozi namala kukyuka bwe nti nga nsibye ekitambala baga she's the one. You are Pastor Manjeri. Koze yes. You mean you do this? You can wash? Koze yes. Why not? Nina ekitabo kye nawandiika kigamba you can be humble and still be powerful. You can be humble and still be powerful. Era kyatunda nnyo. Kati kwentambuliza obulamu sisobola kuswaza mwami Katongole toba muyiseemu amaaso. Era sina kyenjagala kyonna bazadde be nabaziika nga taliiyo emityana nnyina yali anjagala yagamba tolekanga Katongole ku nsi tekuli mukazi amusobola nga mmanyi empisa. Tolekanga Katongole Irene Manjeri ne bw'aba akunyiiziza ati kati nze engeri gye sisiba busungu nti dakika 5-10 bambivuddeko nfango bambi omukyala afa yafiira namuŋŋoona mu ddwaliro lya Orthodox. Tolekanga Katongole ku nsi tekuli mukazi asobola mwana wange naye ku luno namulese. I'm done. I am done. So nina emyaka 5 nina ogenda mu gym nina okwerabirira sisobola kubeera ku stress ya myaka na myaka. Joyce Meyer wa myaka 8 alabika ng'owa 3. I believe nti mu myaka 2 okuva kati oba 3 bwe naaba nga Yesu tannadda nja kusigala nga ndabika nga bwe ndabika. Amen. Amen. You are right. Mu basumba banno gye mutambulira babatuuza did they try takkiriza ddala counseling. I'm sorry for touching me. Takkiriza counseling kubanga bamanyi bajja mubuulira basajja ba Katonda babikkulirwa Katonda abalaga bw'omugamba tugendeko wa mzee Robert Kayanja tugendeko wa mzee Joseph Serada tugendeko wa mzee gogamba nti ye musumba Simeon Kayuwa Professor Simeon Kayuwa tugendeko wa mzee Alex Mitala tugendeko wa mzee John Bunjo tugendeko wa mzee Tom Mugerwe Mutundwe atyayo yebuzaabuza nga lwaki boogera naffe bwe mbanze mubi bankambuwalire bandibukinge
I don't mind being rebuked. Nakula ne mama nga mukambwe nnyo nga ndi muto nga atutimpula emiggo. So I'm used to being disciplined. You know, takkiriza kubanga kimanyi bajjamu buli ekiro bajjamu gamba egwe munnange ddala abaana ne bakula nga tebanywanga ku kiro ya sukaali ya taata naye ng'ezigula air ticket ogende gy'olaga zo zirabika oba ezizaala ebweru zirabika. I'm sorry. So yanswaziza nnyo ng'ensi erina okumanya the other side of the story. Oba agezaako kundibya simanyi abantu bagamba nti oyo tawasika oyo mukazi ajja kufuga. Sifuga musajja naye nsanyuka nnyo okulaba omusajja aleese ekicupa kya kooko wali tukitadde mu fridge. Njagala nnyo kooko bwe mba sisiiba n'enkoko enjokye nga kyaddadde ate kyammeeka mu Shoprite nga tannaggalwawo kibadde kya 3,200. That's all. I'm not asking for $1 million. Show your children nti you are a dad. So sikuddanga 6 gwa kiro 7 gwa kiro ate n'oswaza muno nze bino okuggwawo tekukufuula mutuufu. Yaani agambye nti neesiba ku Mwami Katongo anzimbira ennyumba ankolere ki abamwesibako bamwesibeko nze mu different bambi ate mbassamu ekitiibwa. Settle with him. Companionship anti nayo nkulu. Abantu abasinga batunyeeza ne tusigalawo n'obeera nga anyway ate okitunulamu nga okusigalawo mu maziga nakyo tekikozemba. Nze Madamu Farida neewunya okuba nti sina high blood pressure buli lwe bankebera siina nga bwe bankebera nga siina siriimu kuba bwe namanya ntutandise okuzaala ebweru nagula nakali akantu waliwo keweekebera akaddakiika 2 nekalaga nti siriimu taliimu kati bwe nalaba nga nakati taliimu neŋŋakulunu. Ekigambo kigamba prevention is better than cure. N'abalokole balwala ne bafa. Kabeere gyali awo n'omuzira kabeere gyali tukuze Mwami Katongo lansinga obukulu kakati katulabe munendo egyo emyaka mbadde ndooza gyandibadde gyakutegeera n'okkakala kubanga nze kati ndi mukkakkamu naye anyononedde nnyo emyaka kuba nandibadde kati mbuusabuusayo Irene Manjeeri ka myaka ng'ebiri busanga mwalwawo abalongo nze nali neekomya nze nagenda ku family planning. Kitegeeza ka Irene wali tokaagala anti okukazaala n'omuntu munnange atafaayo tuba namaanyi. Wayigira ku kiri ekyabawo ku luli olubuto abalongo bano nga ne taata tafuddeeyo naye ng'ate ngende neesule ku mbuto nze akeera ku radio busaawa 10 kitundu buli lunaku 11 olinnya amadaala ga Impact FM olubuto lugende luviiremu wali lugwe wansi. That's too much stress. Olinnya ennyonyi lukomeena ate nzaalira mu America ne ngamba no empisa eriwa n'ogyekuba. Kiki ekikuwaliriza okuvaayo okomewo otandika ate fellowship ministry Uganda? Mukama yayogera nange nanga nti genda embeera zino zonna zempitiddemu Katonda azikozesa okuyamba abantu. By the way, abantu bayambiddwa. Our church is one of the biggest in the city. Ng'ojjako ebya COVID abantu bajjula ku Sunday ku Pride Theatre ne batuula n'ebweru tuzimbye naye abantu b'emitwalo 2. Nkola crusades Madamu Farida mu up country mu bisaawe by'amasomero stadiums n'enzijuza abantu emitwalo gy'abantu g'olaba nze olw'ebyamagero Mukama byankozesa. So that anointing is still upon my life. Ate era ne bwabaddewo nga alina insecurity ey'obutamperekera mu nkuŋŋaana bajja kulaba mukazi. So sinna nnyo kikyuse ngenda kusigala nga nkola crusades.